anti kaduuka cheki kulese mu interview yangi nyina bintu byenzoko ogerako aha naye chi nga sinaba kugenda wala njagala ntambuliza video njitambuze paka wa njagala ojitambuze mpola mpola etuke ku full figure obuzibwa bampa video zino zitambuzo zitwale wa full figure baba bavuma nze sigenda kuvuma sigenda kwa esaluli nilo nela gola bikatomanyi na kuvuma nze okuvuma tomanyi nyinzo okubanga ndi omukugwa abantu abasobola okuvuma mpa mu kasampo ndabenze simala gakiriza Wachi kazi gwomo mozi mbide nyigo lezi kufanana nge nyumanga wafurumia mazama guma Wabulo kuvuma kuoma nyikakati ino tutandike cha tulese Afuru figa, nyenda kugula kwa musango Ojeno obukakafu Obukakafu chi Obula ganti wantu wala nendia sente Nange na ulide konga baga amanti abasajja bakuwa sente Uloza abasajja bamalaka gaba sente Wabanga bucha mani ya tuwala luachi gwetevaku wanotu wala Uloza bulia sente zikuwa ribabuli omu Bafulu figa Catherine kusasira bebekulu neba nenga baze bazilia. Mwabaganda mwe muzitwala lwansonga muli muli basiru. Otandise okuvuma ngenda kugoba mu interview yange. Tomanyira mazi. Siri damu kulaba ya de live zo. Odangamu. Gwewe yogeze nate sagala kudamu kunkubira masimu. Gwe nga nkukubira nga nkwagaza ati sisirani. Interview nga kululi waje paka kugeti ye wange ngononya. Nga nkwagaza ati olinga afanana nge gundi eri. Gwe anti kaduuka laba yo. Don't talk about my name anymore because I'm going to sue you. Simanyo tandise kunvumira mu lulimi lwe sitategeera kati sue you byebiki. Kati gwe wali osomera ki sisirani. Fete twasoma ko ku sue twasoma ku photosynthesis ne banse ni bana. That is your problem. It's not my fault. Yeru akinerega nawe wamagwa tulaba sawa zino ita ku namba za feza studio za buli jo osobola kubanga ombulira ekigambo su kitegeeza ki alikusimu gamba nti hello sebo banya bona kutedda hello ndozo tumweso nyuwe tukwato mulala hello ekigambo su chota mani munange nze sikimanyi sagala kulimba bantu kyekikoletedde okutunula nga akalidde kya misana bwotyo Njogerako nani? Nze nakapanka. Nga nsinzidde wano. Wokongole mu kiziika. Ebyembi bisekerwa kati nze simanyi kigambo su. Oyaga kugamba nti nakapanka okimanyi? Simanyi olowooza tuliba classification y'emu. Classification oba kirasi? Nesa, nze nasoma. Am education. Am class. About ordinary. Class above ordinary, si about ordinary. Tugenderao, kastage nari sosa a. Genda maso. Ikigambo su, muruganda, kitegeza, olusu. Nyabo toja kunimba, olusu baluita. Nyabo tukatia gamwa, sirika njogere, ogambi otechimanyi. Genda maso. Omuntu wako gamba, I will show you, abategeza nti. Nja kuonyesa olusu Wanji Era n'obuuza omulane ogenda mu dictionary Newe ngenda mu ki? Kino ekitabo kye bakozesa ng'okebera meaning y'ebigambo Bakiyita batya? Dictionary Ekigambo kiri dictionary Ekyo kyennyini Mensa nsubira kantumireko leero Tumirako basatu bokka bokka kuba obudde butuweddeko Allen Oyomu Gavlin Babiri Ne Zaina Koma full stop no operation Achoge de full stop no operation Mweraba